Jako akawuwo. Omuguka wefo w'okutuusa obuweereza obulungi ku bantu b'amasomoji abakyala mu ggombolola ya mitube ettaano Kawempe mu ssaza ly'e Kyaddondo balayizza abakulembeze abajja ab'abakyala mu ggombolola eno wamu n'okwolesa ebintu eby'enjawulo ebikolebwa abakyala bano mu ngeri ey'okwekulaakulanya. Abakyala abo b'e Kawempe bakyala bakozi bamaama bantu bajjuwa kali abamu ebitundu ebimu obisanga nga ye maama ye taata bakola. Wali mumoreso ndo za mulabye tulina muna abakola amasepiki. Akulembera abakyala bano Ruth Kigongo aweze okutandikira ku mwana w'obuwala n'okusingira ddala ababafunira embuto mu biseera by'omuggalo gwa COVID-19. Okusomoza okusinga kwe tuyina mu kaseera kana ka COVID. Abaana baffe bangi bafunye embuto abato era kye tugenda okusookerako. Okufefetta buli kasonda konna okulaba ng'omwana ow'obuwala ayambibwa okuddizibwa ekitiibwa kye kubanga omwana oyo aba yatyoboolwa ekitiibwa kye eddembe lye. Omwami wa Ssaabasajja akulira eggombolola eno Benon Ntegese Mpala asinzidde wano n'alaga okutya olw'olulimi Oluganda olusaanyeewo bwato n'asaba abakyala okufaayo ennyo ku nkuza y'abaana n'okusingira ddala abaana ab'obuwala. Naye abazadde abasinga obungi baagala ekigambo kimu okuwulira mwana agayogera mu ki so ng'ate obuganda busaanawo kubanga tebuyinza kubeerawo nga tebulina lulimi. Mukyala w'ebyobuwangwa wano abitulaze n'olulimi kyekimu ku bw'obuwangwa oteekwa okubeeramu n'olwekyo tulina okululwanyisa ennyo okulaba nti tutambula bulungi era mu ngeri y'emu n'enkuza y'abaana kati ennaku zino mbi nnyo. Akulira abakyala mu Buganda omuzaana Agnes Kimbugwe asabye abakyala okukulembeza ng'okukuuma obutonde bw'ensi obususse okutagulwa ennyo ensangi zino okusobola okukuuma Buganda ate ne Uganda. Mu lunaku olwo naye nga ku lunaku olwo tulinako omwoleso n'abagereka asooka kulambula mwoleso naye nga omulamwa ogw'ensi yonna gubadde ku kutambulira ku bwa butonde bw'ensi climate change kati mbadde njagala omwoleso mu obuteekemu nnyo ebintu ebikwatagana n'obutonde kati ng'ebibbo ebintu ebirukwa ebikugamba ebikwataganako ebyayi byaffe mukole ebintu nga byanjawuloko nnyo. Abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno oweekitiibwa Jane Francis Lukwago ng'ono mukiise w'essaza ly'e Kyaddondo mu lukiiko lwa Buganda era omukubiriza w'olukiiko lw'abakyala ku ssaza ly'e Kyaddondo akubiriza abakyala okukomya okwenyooma wabula basitukiremu mu nkulaakulana y'eggwanga. Era bwe bakuyita mu bukulembeze obungi bakyala bannange temukola ki? Temugaana, temwenyooma, byonna ogenda okulaba ng'obikoze. N'obeera wano katwakedde ku birala ne muzaana ne tubimaliriza ne tujja wano ate bwe tuva wano era tulina n'obuweereza obulala bwe tugenda okukola ki? Bwe tugenda okukola. Oweekitiibwa Lukwago yennyamidde olw'abazadde okufaayo ennyo ku baana ab'obuwala ate ne balekerera ab'obulenzi era nga mu ngeri y'emu ono asabye abakulembeze okulembeza ensonga ettaano zisemasonga eza Buganda okusobola okwanguyiza obuweereza bwabwe. Omwana w'obuwala tumutembeza okubira ddala eno wansi mwana w'obuwala n'amanya empisa n'ennono nende twerabira abaana abalenzi tetubeerabidde nti mu bugenderere niye abazadde musuusuuse nnyo abaana abalenzi kwegamba omwana omulenzi n'afiira ddala wansi n'atwala kino ekyabano abeeno waggulu omusajja asajjata ng'avudde eno we akaoneka kulya ddaddala ng'omusomesa bwe yagambye bwe kajege kanoonya entebe kwegamba abaana ab'obulenzi mubaagadde nnyo ate ne muyitawo. Kanyike Kevin Z yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Chiri chiri na mafteri kwao alimewami. Na tuna musisa hii.